Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Afdalu salawatullahi wa salamihi wa barakatihi alayhi. Tukyagenda maaso n'omusomo gwaffe oguyitibwa ogwayasaluna tukyali mu kaweefube olw'okulaba nga tujjawo obutamanya naddala mu kusoma ekitabu kyaffe ekiyitibwa Qur'ani ekitiibwa. Naam, tukyagenda maaso n'abagenyi baffe mpozi mwe baani? Kawthara Rawda. Hasnat Yusra. Kawthara Rawda ne Hasnati Yusra. Yuhibbu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Naam, Allah atwagaliza bwangu. Yusra kitegeeza okubeera nga ate mwana wattu Allah akutera obwangu mu byokola, Allah akutera obwangu mu byosoma, Allah akutera obwangu mu buli nsonga yonna. Allah akwagaliza takuteeko buki bukalubirizi oba buki bukalubo. Naam, tugenda maaso insha Allahu taala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كان قميصه كان قميصه كان قميصه كان قميصه كان قميصه كان قميصه kidako كانوا فيها فاكهين. كانوا فيها فاكهين. كانوا فيها فاكهين. كانوا فيها فاكهين. Alternatively osobola okukozesa ennyukuta yaki empeerezi ne yaki eya fatha okiraba n'ogamba nti kanu fiha fakihina, okitegedde. Naye bw'oba ogenda kuyimirira ng'ekigambo kyekisembayo muki ku aya okola ki? Osaako sukuuni n'ogamba otya? كانوا فيها فاكهين. ekiddako وإذا سألك عبادي وإذا سألك عبادي وإذا سألك عبادي وإذا سألك عبادي ekidako وكفى بنا حاسبين وكفى بنا حاسبين. owa n'ogamba otya? وكفى بنا حاسبين. barakallahu fikum. وكفى بنا حاسبين. وكفى بنا حاسبين. ekidako فكان عاقبتهما فكان عاقبتهما فكان عاقبتهما فكان عاقبتهما فكان عاقبتهما فكان عاقبتهما وصاحبته وبنيه وصاحبته وبنيه وصاحبته وبنيه وصاحبته وبنيه akitekako kasra tulabe esembayo وصاحبته وبنيه yuskun njagala kasra nga yesembyeyo nekibeera وصاحبته وبنيه وبنيه
naye kiri okisoma ogenda kuyimira noga nti wa sahibatihi wa banihi. Ekidde kidako ani akinsomeramu? Fala talumuni walumu. Fala talumuni walumu. Fala talumuni walumu. Wesikulia yogera yompulire. Fala talumuni walumu. Soma kino. Tomusikiriza yangu obudde bugenda. Wayakhafuna adhaba adhabahu. Wayakhafuna adhabahu. Wayakhafuna adhabahu. Wayakhafuna adhabahu. Wayakhafuna adhabahu. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan fi dunya wal akhir. Naam, twebaza abayizi bano abatuyambyeko mu kusoma kwa folwalo inshallah taala. Naam, tugenda kugenda ku dawsa figendo okuddako inshallah taala mu kiseera ekigenda okujja inshallah taala. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan fi dunya wal akhir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.